ya program ya mudala tukwaniza nate tuli ku kitundu kyaffe ekyokubiri tuli ku bakansala abakiike abamu ku bakansala abakiike ekitundu kya Wakiso tuli ku buweereza mu bitundu byabwe wakati mu kusomoozebwa eri gye batuula tugamba obuweereza banaabutuukiriza maama amannya gaffe ne wajyokiikirira n'obuweereza bw'onoweereza bw'osuubira okuweereza Mwanislaje niyanze ege eri nyanze nante za Juliet nkiikirira Kasanga titu Kasanga titunu erimu ebya emiruka etaano watuba nangabo katadde masoli kiteezi Ha, leero ne kiteezi mwamisiraje. Wembadde njagala ojje. Awo wenyini awo. Balaajana dante, kansala tebamulaba. Kansala bandaba, ne bantuma ekintu kimu. Kasassiro. Bantuma oluguudo lw'ekiteezi okuva empereerwe paka kiteezi. Oluguudo olwo nno n'akajja ntegere nti kiteezi. Nenze nkuze mmanyi oluguudo lwa buwambu okuva empereerwe paka buwambu. Naye kati balutemako, balukomya kiteezi. Uganda wange oluguudo olwo lubi nnyo nga gye nkomezza. Ebinnya biringa ebinnya, emmotoka z'abantu zifudde, buli w'oyitawo osanga emmotoka nga 3-4 zikwamye. Kumakya bano bano wabatwalayo ne balulaba, kubanga bwe batuula ne batemaatema ebifi. Akakiiko ka wax nabagamba era nsiba mbagamba bannage mujje munkyalire ewange. Nembagamba ndi bubi nnyo abantu n'oluguudo batandise n'oddudukako banoonya gye bayita eri bawaganya. Kubanga tulina obuzibu, tulina ebimotoka bya Kasassiro bino ebijja n'ebiwa Kasassiro mu kiteezi. Bitomera abantu, accidents ziringa accidents, amakubo mabi. Ekikubo kiri kibi nnyo gye nkomezza kubanga bw'ova ku kinnya kino ekisooka bw'oti odda ku kyakulaba. Bw'ogezaako ng'asalinkiriza owaganya ofuneko w'oyita ogwa mu kinnya. So nga nkowoola gavumenti. Ene ya Uganda etuyambe etutunulire ekole kwolo oluguudo nga bwegenda okola oluguudo lw'ekira paka matugga nalune erukole okuva empereerwe paka buwambo kuba lwonna lubi nnyo enkulaakulana yali badde nnyingi nnyo saidi zeeyo naye olaba nti abantu baddukayo lwaki mukwatagana na Kampala KCCA kubanga KCCA iwayo Kasassiro Ate ino busobozi obukola oluguudo kwa jitwala Kasassiro. KCCA ebo jitukake egamba kimu tolo oluguudo fetu batujako obuyinza lwa yunura. Baluwa yunura. Kati nola banga enkola ya yunura esonuka. Egenda kola jyo oluguudo olwo kuba abantu bali mu bulumi bwa amaanyi nnyo. Ani MP w'ekitundu ekyo? MP w'ekitundu ekyo ye muwadanku nnyingi. Wakibiina ki? Wakibiina kya National Unity Platform. Lwaki tomutuma kubanga wakibiina munno? Taata ssebo. N'agenda n'ayogera eri baminisita kubanga abalinaana. Yabutuusa dda mu Paalamenti. Naye tetunnaba kulaba kiki kikolebwa tebatuddamu tebatugamba nti oba minisita w'enguudo atugambye nti olwo oluguudo luluno tugenda ddukola nedda tewali. Tukaabye akaabye naye akaabye sijja kulimba. Ensonga gy'olidde bakutuma eyo ate Kasassiro. Anti Kasassiro yoyo KCCA ewa. Ngamba obuzibu bwa Kasassiro. Basubiza Kasassiro bajja mufunira ekifo ekirala. Ave mbatuze baawo. Kyekyo kye bagamba. Kyekyo kye bagamba bagenda mmukyusa. Naye naguno gwakati bamukyusa. Ekyo bakyogera emyaka 10 egiyise emabega. Naye paka na kati Kasassiro takyusika. Kasassiro ono teyandibadde mubi kubanga bingi nnyo ebivaayo abantu. Waliwo abakolerayo abafunamu emirimu mu Kasassiro. Naye ffe kye tufaako kusingira ddala. Kubanga mulimu abantu buli kintu ekirina advantage and disadvantage. Sawa yakakati olabanga Kasassiro awunyirira abantu. Naye ate bantu bangi nnyo abafunye emirimu mu Kasassiro. Abasobola okufunamu ekikumi ky'olwaleero. Oli kyasobola okuliisa famire ye ng'agenda n'akuŋŋaanya ebicupa, n'akuŋŋaanya ebyo byonna ebiriyo, nebabitwala nebabitwala, naye nga tisi kyafunamu ekyokulya nti kiikino. Ekyandibadde ekitali kibi kirungi. Wakati mu kusomoozebwa mukwekuba enkukula mu disitulikiti eri gy'otuula. Onoosobola. Okuloba bingo oluguudo ne lujja ndabanga gwa busira mbira mugaganyo ntakiriza kigambo kyaye ono osobola okutuukiriza obuweereza njakusobola obuvunaanyizibwa njagala mbutwale njakusobola njakulobingira wamu ne minister of works ne minister ali kwekyo akwatagana ku bingo yani minister owango owe wakiso sawa zino secretary yebati ya ranga bwanika Ye Matia Rwanga bwanika. Agamba nti no tobitegeera byokola. Mugenda kukwatagana mutya. Chairmani wange oyo. Njagala ndabe nti ntegeera. Era kye mugamba naye akole ki? Akitegeere nti siri mukubi wa ludo oba bulooka. Naye wabula nze okujja ne mugamba nti ebirowoozo bino kino kye nkugamba kyeno gye nva. Nange ndabaawo. Okitegeera. Kwenze kye mmanyi kye nkakasa nti
chairman matia ranga bwanika bwakwatagana ne speaker wa mwebati ne bayimira ne bagamba anti nedda kino mujakola naye olugayo olwinzo bounty office emu bayinzo jiwa chance ne bange ulirwa office endala ne bagisa wansi so sweetago okubanga tukwatagana mu mbere eyo bwetyo ne kidala ekisembayo abantu bange abaana b'ekyaddundu kasanga tutu tulabye nga baana bangi nnyo bafunidde embuto ku lujja omuyaga guno ogwajja ogwa COVID gututidde abaana baffe tusaba gavumenti etuyambe abaana baffe bazaalidde ku lujja nga baana batonnyo abasajja babalimbalimba abazadde tebalina ssente emirimu mitono abakyala bangi nnyo abakukabirira kino nze bankeere ewange buli lunaku mwami Siraje nga bangamba nze no safunye emmere saalidde Nee nawe nosoka wetunuliramu engeri gy'ogenda okumuyambamu. Waliwo program webale nnyo. Nee waliwo program ezigenda okujja oba ezijja. Nolabanga kati waliwo pachale ya uwepo. Nee nolabanga ate abagitaddewo obukwakulizo batekako bungi. Oli akugamba zate sijja biyingiramu. Nze bajja kati tusanga okusomoozebwa okwo okulaba ng'abantu baffe tulina baweereza mu ngeri entuufu naye ate nga tulemesebwa. Asita wakkiriza okuweereza abantu? Baweereze. Era nino baweereza. Wakazindaalo mukulu ono. Tugende mpola mpola. Neeyanziza mukama wange mwami Siraje akakisa kano kootuwadde. Nze Mukasa Fred Kiwala Kikunga nkiikirira ekitundu ekya Kasanga TB gwe muluka gwe watuba n'ogwe nangabo n'ogwe katadde. Obuzibu bwaffe nno buli nnyo ku byobulamu. Era abantu b'omu kitundu kyange batunuulira eddwaliro erya Kasangati Health Center 4 lye batunuulidde ate eno ewatuba n'ebeera Watuba Health Center 3 bw'ogatunuulira naago gonna gonna Watuba Health Center 3 weesanga nga n'abali ematugga n'ab'e Kawanda eno nabo bajjaawo Ngatago amalwaliro tegasobola kuyambira ddala bantu bonna abali mu kitundu ekyo. Abantu bantuma era bantuma buli kiseera. Twogereyo ku wali eri ku district bwe kibeera kisoboka. Batwongeremu Health Center endala. Kubanga mu kiseera kino bo balaba bali azaamaanyiziddwa. Kiviira ddala mu tteeka erya Local Government Act ery'okubeera ng'ate ku local revenue gwe bakolekting eno. Bakomyawo bitundu abiri oba bwe mufukamirira minister n'ayongeramu ne bifuuka asatu ku buli kikumi. Wakiso nno bagiri azaamanya kubanga bw'otunira mu total revenue bw'oggyako Kampala Wakiso yeddako mu kuwaayo ssente naye nayo ne treatingibwa nga kalamujja kwegamba ewaayo hatono Wakiso bangiwadde special Nsonga ntino sente ezijibwa mu bantu bangi era ojja kusanga abantu bangi nga beevuma Wakiso enguudo za muzembi amalwaliro mwe mutali buli kimu nga bagamba Wakiso naye ate nga bw'otunuulira kye babakamulamu babula n'okubakamulamu omusaayi kati ani kyeggamba nti wakati w'ekyo ky'oteesa munaosobola okiteesa babawe special status nga namwe mwenyini enkokola muze kuba si kyankokola wenjagala awo guno kikola otya awo ndagaye muno guno kigattagatta banno muteese ekigambo ekibabawe tugenda kigatta oluvannyuma lw'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform okukiraba ne kivaayo ne kironda caucus Kokas eyekibiina dulieri tubadde fenna obolyawo twandisuubidde nti ayina okutukumakuma yeyandibadde ng'obolyawo gavana waffe naye ate oluvannyuma lw'okukiraba nga tulabanga ate technical ne gavana bali mu kusaidi ndala fene tusigale eno nga ba councillors ne speaker wa district nga tuyina okutuukiriza bino baatulungamizza era ne batutegeeza tuddeyo ku drawing board buli omu asobole okurespectinga munne ensonga ya respect ky'obuuziza mukama wange bweneetambula nga tukumaakumibwa chairman waffe bante bya Daniel tugenda kusobola okutuula nga bannakibiina tuteese ku ebyo abantu baffe gye baatutuma ku mbeera eyo ekyo nno nga nkivuddeko tuyina n'obuzibu obw'amateeka gano aga COVID Mwami Siraje bw'okitunuuliramu abantu baffe abasinga bu business bwe bakola abamu bakola lw'eggulo
Bagamba nti kafyu we bajira saa 12 baneno abakyala abokya gonja abakasooli abafumba emimonde abalinda abanyuse abachipsi babera tebakyasobola kutunda ne bali eri abakolanga ekiro nga bakomawo leeti babivaako dda kyokka jjukira mu January amasomero gaggulibwawo buli kimu batugamba nti nno eddoboozi lyaffe mulitutuusizeeyo era tubadde tugezaako n'okutuukirira ofiisi ya RDC okubalagaawo kubanga kafyono ate ye yafuusa ate wa ssente kubeera nga bagaggawaza abakuuma ddembe kubanga bajja ne bayitamu round essaawa eyo esooka ne bakolectinga abantu businesses zaabwe ne zifa so nsuubira tugenda kusobola okikwasa ensonga yo ejjaggonjoola singa abantu bambalagire beegemye ekitulemeseza si kya government eno World Health Organization eyagala kulaba nga abagemeddwa bawera omuwendo etute. Nabano kibasukkako okututa. Singa baneegemya abantu kibaganya abamu kijja kuba kyangwa. Nnyabo dakiika zo bbiri ssatu. Neeyanziza nnyo ssebo mutesitesi okunkyazaako wano mu studio za Bukedde TV. Erinnya nze Nabisere Aziza nga nkiikirira abakakiri Town Council era ng'omwo mulimu emiruka mukaaga. Ensonga ey'olwaleero. W'otubuuliza nti onoosobola okuweereza abantu bo. Wakati mu kwagale wadde tewali ntalo naye abantu bo balaba ntalo. Babalaba mawulire ng'oyomba muyomba ono abaloopa kiziba ntalo. Obudde mubalamu ebyo. Nzikiriza nti omwami ne waba wa busungu atya kasita oyogeza eddoboozi ekkakkamu atuuka n'akuwuliriza. Era ffe abali wano bakansala nga we tuli ne be tukiikiridde tukakasa nti abantu abo bye bakola okusinziira nti tubalaga ekituufu ekirina okukolebwa na butya okukolebwa tukakasa nti bajja tuuka ekiseera tutambulire wamu tukole kiki ekyetaagisa okukolebwa. Biki ebiruma bannakakiri? Ebiruma bannakakiri okusookera ddala abantu bange beetaaga amazzi. Ekitundu kinene nnyo naye ebitundu ebisinga ebiri ku lusozi twetaaga zibbwa. Nolwekyo singanga tufuna enteeseganya ennungi ne ntuusa nga we natuusa eddoboozi lyange kuba nabisaba ebintu ebyo ne babinkolera njja kuba musanyufu. Ekyokubiri wabaddewo ekibira nga bakisalamu nnyo emiti naye ensonga eyo erabika yatandikiddwa okukolebwako kuba ekibira bakiyita nakindiba kiri busujjaawo naye babadde bayitirizza nga bakyonoonye. Naye oluvannyuma lw'okkwata baani ababadde bakyonoona mmanye ensonga ejja kutegeerekeka bulungi okujjako okwennyamira kwange abantu naawe olina ekizibu ky'abantu okutematema mu ttaka ne balitunda 5-10 era kitambudde nnyo mu kitundu kyo era obubbi nabwo weebuli ekyo nakyo tukola butaweera okulaba nga tukijjawo naye nga ninaamu okwennyamira okutonotono tekitundu kyenkiikirira bakiyita Town Council. Sente katugambe ezikunganyizibwa okuva mu kitundu ekyo zisigalayo ku Town Council. Kakati atenze nzije eno nsabe obuyambi okuvaawa ku district. Kati ninamu okweraliikira nti nnyinza obutafiibwako mangu olw'ensonga nti sente ezaabwe benkiikirira zikoma wansi. Naye nga mmanyi nti nja kukola emirimu nga bye bagyetaaga era kulina eddoboozi eryawamu lyendiko. Ngenda tandika n'abagagga abali ku kitundu ekyange kyenkiikirira. Bemba ntandika nabo tusobole okukolera abantu. Ngeri eyo. Tuyanze. Aha, nfune omukyalo ono ndyoke nzire wa speaker. Dakika bbiri bbiri. Weebale nnyo ssebo mutesitesi erinnya Katerega Aksam, kansala akiikirira omuluka gwe wa Mpeewo ne Gayaza, tugiyita Kasanga TA. Ensonga ezisinga okuluma abantu bafaawo esookera ddala ey'abavubuka okuba nti tebalina mirimu. Emirimu mitono owesanga nti wa Mpeewo Gayaza miruka giri mu kibuga miruka gya kibuga. Naye ate tisinza okutwennyamiza y'ensonga y'okuba nti ndio programs ezimu gavumenti zeereeta ate etandika okusosola kankuwayo ekyokulabirako. Baleeta program y'emyoga. Emyoga egyo we baagireeta ne batandika okulonda mu bakada ba NRM nga be basinga okukola ki okusoosowaza. Era senga weetegereza ssebo omuteesiteesi nga wagenze ku Town Council
town clerk owafu woku owe Kasanga town council abantu abasinga basinga okufuna basoka kubuza oyina kusoka kuita wada DC osoka kuita wada DC ne bakukonerako wobanga oli ku kada wa NRM nga bakola chi nga bakukiriza wobanga toli kitegeza tojage na kulisti yachi yemyoga so nadi tsabye nti programs ezo weziba zize ba zali badde nti zigasa bantu bonna si particular party oba particular individuals so katusabe nti nene ya parish model webe engeri je yaze na yegeze iko kola chi okuba nti ne cutting across abantu bafe bonna bakole chi oyitira president awulira yesebo president an chagula nji center musebo katola ba au chamira parish owa national unity platform parish level center yakala zive wani zive ani tasebo eyo entitlement ya fesebo ku government yenu ya jeno museveni eyo entitlement nafe tuina kochi tata tata mutamla ba waka noito omuntu omula ye anagana tubakwe chichenya mechi nene Domanya bono ugona ngikifikine ne uchifuna ensonge endala kamenda byo buzubu buli tunaba ku mugonvu ne banno sako tuli ba gonvu aine kifi bwenino okuvuna mira anti ra kuba ensonge anti katoyina jo mvuga kachato kunziza bade kwa bade teka utesi ndabe rwakite zijja sente bade kwa kuzula rwakite zijja kama wange nentegede cyari badenti kubanga na waliwo na aba UPC na baba aliwo kakati na aba UPC bali bade babaita na aba DP na aba FDC bwenane tubanga ku keki ya wakati tukola chi tugabanira wamu ensonge esemba yo ye yabasomesa baffe abasomesa babadde waka ebbanga ddene myaka ebiri sebo nange ndi musomesa ne wakubadde ndi kansala naye baatuma okulaba nti nno juzi tubiraba mawulire bayisa biliyoni 2.1 naye weesanga nga muluka gwange ogwegayaaza ne wampeewo tetufunangayo wadde saaka emu eyabasomesa efuna ku sente ezo. Sente ezo tezinajja baziisa ndoza wiki zinga satu emabega na baba bantu bonna abasomesa tebanna bizili mitendera president yagambe n'okwosa luli wiki eri ntingenda anzi kubo ntangaza kulaga yagambye ngenda kwerondolera sente zino tezinaba kubuna bantu bonna mukulu seraje sagala owolereza kubanga kirizo bagana covid abaddewe myaka ebiri aha odya nyambe ko covid but unakula abasomese kololo wike wedde president ya bamutegeza nti sente zina bakola chi naga ngenda zero ndo katezini najja buzi anja kati ani fountain of honor ani asaini inga sebo mkabwa tenjagala tutegera gane nti abasomesa bali bubi emyaka ebiri bobanga paka kati ya bobogame togenda tugula mu January kakati banka dido na babadde basurvivinga bati nadala so, abo masomo go bananyini yes especially about private so nadi savye a sentence wezibanga je ziri mu butufu bambi bali fu byokulaba nti kolizi kola chi zituka mangu ku bantu baffe abawansi mwe bale nyo mwe bale dala so ngazo ntufu nemba nzirunga mya bulunga maziterere ezireme kubiranga tezigereke se bulungi mama amanyaga fe dachika zozo ina satisfaction speaker olwenteekateeka eno nga nkubaza omulundi ogwokuba mpozi nze Mariam Kaliga nga nva makindi essaabagabo nkiikirira omuluka ogukwatagana ne Kajjansi booda awo wenkiikirira Kajjansi mulimu mukina kyawo Kajjansi Town Council makindi essaabagabo kati nze wenkutulira awo nensigale ne makindi essaabagabo muli najja nankumbi Najja nakumbi ali Kampala. Tulina Mutungo, tulina Museguku, tulina Ndeje, tulina Busabala, tulina Bunamwaya ne Mutundwe. Ne lwakuba nti twafuna division, twafuna municipality nga makindi essaabagabo, ne tufunamu division zisatu. Era tulinamu Ndeje division, Masajja division ne Bunamwaya division. Era nsuubira nti olw'okuba nti service bazizze eri ziri direct kumpi n'abantu tezikyali ku district nga luli n'olwekyo nti fe tulinamu ekyenkizo nti enguudo ezisinga municipality yezikola ezikola direct ezimu division yezikola ne tuba nti obuvunaanyizibwa babutujjako nga district naye ssebo ensonga esinga okuba enkulu eruma abantu bamakindi essaabagabo gye ndaba nga n'omuka gwange mugalidde ya Kasassiro abantu tebalina bwe bayiwa Kasassiro nsuubira abakulembeze bannange babulira ensonga eno nti Kasassiro kintu ekyekizibu ekyekyasinga okuba
amanyi makindi saabagabo ntwe abayi basobola muri wa mulugudo ne ba blocking olugudo emotoka nejja ngoli yayiyeo Kasassiro bamukunganya ekiro oli nafuna akamotoka nayi wa mulugudo ngalinga alagira anti nno municipality oba division ekolechi etandikirawo aha kati emyale nejizibikira kati nama kuba nagondega bakoze echi gafuse kizibu nwele kyo nsubira singa abakulembeze batuyamba ku nsonge eyo tujja kuba tutambuza bulungi emirimu nga zibagambi mujja kuba nabe mutule kati mpozi neso nkanaze mulimu muna ono kisobola chikola abe kisanja kiba kiganya ane date kiganya olwensonga nti wera nti olwensonga nti bakuulira it is just a matter of lobbying kati kino ekintu twandibadde tukihandolinga nti walina okubeerawo ba service providers basically nga bali ku nsonga eyo ya Kasassiro nti Kasassiro basobola okumujja ku bantu in time nabeera nga takola ki tagenda mwala kubanga batugamba nti no town council gundi eveyo division eyinza okeerewa wamu ne service provider amanya nti ali ku mulimu gwe oguli private nsubira kiba kijja tambula bulungi pozi sebo mtestes n'ensonga y'amasomero n'amalwaliro mbadde nsaba nayo batuongeremu nti olw'okuba nti n'abantu bafuna obuzibu buno obwa COVID naki nti amasomero agali private agasinga agaggalawo kati ne tubanga getusigaza aga government matono ate gali tegajja kuddamu kola nti ne gabanga matono n'olwekyo nsuubira nti tujja kulobinga ne ttiimu n'abakulembeze bannange tulabe nga tufunayo amasomero amalala era tusuubira n'abalala batukwatizeeko n'amasomero amalala n'amalwaliro nga tuli bumu munaaba temuli bumu gulaki tuli bumu era nze ndabira ddala nga mu kanso entalo zaaweddewo dda kati tugambe nabyo byonna byowera wano ku TV abantu bibazanyira ebijja bibazanyira era kituufu nnyo nalaba ng'osindise ekikone nga tuzze ekifaananyi nga tuli bumu nga tukulaga ng'osindise tulina kubeera bumu olw'ensonga nti we are all human beings and we are all mature tulina ku harmonizing okulaba nga tukola ki tudelivalinga kuba abantu betaaga service delivery tuyanze a speaker nga sentebe w'ekibiina kya National Unity Platform mukokasi Wakiso waliwo abantu abamu abadde basiga ekifaananyi nti abakulembeze abagira oba bannakibiina kya NUP bapya tebamanyi bye bakola nsaba nga ntunudde mu TV yeggwanga okukakasa bannayuganda si bannabakisoboka bannayuganda bonna nti abakulembeze abaabaweerezebwa baliko interest zammwe bagenda kubaweereza nga tebawummudde emitima gyammwe gibeere mikakkamu abalina be balowooza baddembe kubanga tuli baddemu okuba n'ebibuuzo eby'enjawulo naye abakulembeze bembeeramu nga banna National Unity Platform ovunaanyizibwa bwaffe kubaweereza okuviira ddala waggulu ku State House mpaka wansi kansala oba chairman asookerwako mubeere bagumu our job is to make your resolves perfected. Tugenze wa speaker. Speaker, abantu bawulidde, bawulira nawe ine kitundu kyakuleta era kyokikirira kyenjagala obenko kyoyogera. Speaker inaka aina. Neanze nyo mukuru siraje. Olwa akasera kano kotuwadde okugira ku nsonga za feze wa kiso. Naye ze kitundu kyenkikirira jikirira emiruka ebiri obwa kawanda ne nakisanja. Yenchikira ku district yeja sindikayo urban maneso ka afuka speaker obuzibu botsingo sanga nze katalikire ku biri kubuli ku kitundu change ekitono chenchikirira then tunene ne mu bufunze tunulire ebizibu ebiri mu Wakiso nga district ekisokera dala obuzibu botsingo funa era abantu bela singo tusubira mu nyonga tinaba kugenda kubirala byonna ge makubo ndi amakubo senga gakolebwa bulungi ne gabanga amakubo gakoleddwa segeza ne development ejja kujja mu bwangu naye obuzibu tusinga funa nti amakubo agasinga ga division ne municipality wesanga nze kitundu kyange namu ekubole district namu eriva ekawanda okugenda esenge ne eriva ekawanda okudda mu kitezi ge makubo kage namu ga district amakubo gonna agasigadde ga municipality naye obuzibu tusinga funa ate era nga district ndi amakubo agamu gatu kumbere ekolebwa obo iwa kolansi ate nga bali ku district nga bali wa unura ate unura ino obuzibu nti obajiwe kubo erwawo kole kubo nti bayinza ojiwe kubo mu mwaka guno nemala emyaka nga munaana tinalowooza nakuwa pulaani ya kubo eyo naye nga ekyagiriweesa lwa nsonga lyali lituse mu mbeera ekolebwa ng'omutendera gwe lirina okukolebwako unura esobola okukola ki okukola ekyo kintwala ku
kuchikulu kubuzibu wona kuchinyusi ndi Wakiso eri aban naye etteka lyekolera muri kyali ya ruro ya local government Wakiso yali eta kokubera site nenga ekyo kuvadda era Wakiso yaisa resolution nesaba site mu 2013 naye okutuuka kati Wakiso ya district yasoko saba okufulibwa site naye Wakiso tuli mu 2 mugumu bakulieti ze cities 10 nenga Wakiso yasoke na dalo saba site ngovude Kampala tefunanga site ekyo nkisaba abakulu abatutwala nti nga Wakiso site tujyetaaga ndi era wogama mu line kubo lya district eino dikola ndi amutedako lino kolebwamu teri osoboza otebuliwo hatuliwo yunura tisinga tufuulibwa site obo ne osobozi tubatusobola okubeera nabo naye tukotogerwamu olw'ekyo olw'okubeera site okuba nti tuli site so tukyetaaga nga Wakiso ndi wofuulira Aluwa Simanya Oyima Fort Poto Nakasongola zona nozwa site nga Wakiso ekyaliwo obo buzibu bw'amaanyi nnyo nti Wakiso beri nanye Kampala dowoza kati ekyo kulinaana Kampala tekitegeeza Kampala kulinaana ekibuga tetube ffe tuli ba kibuga era tulinaanye ekibuga aye nekisinga okwewunyisa abantu abasinga abakolera mu Kampala basula Wakiso abasinga obungi ebitundu nga 7 ku buli 10 abakolera e Kampala basula Wakiso kati gye basula mu kyalo ne bakolera mu kibuga okusinziira ku mateeka naye ng'ate ne gye basula kibuga so ekya Wakiso okufuna site kintu kikulu wadde bantu gamba bagenda kituwa mu 2023 ebiti ebitambula balinga site yizo okubanga waliwo ekyobutayagala kufuna site mu mbeera eyo wamaliriza nga maliriza Wakiso tulina ebizibu bingi ebyobulamu buzibu bwaffe tulina zeereze senta simanya 2-3 biki naye Wakiso nga Wakiso district leader Tenda district hospital. Eje jipu chamanyi nyo. Entebe dualilo liyawa. Dualilo liye entebe. Liye entebe municipality. Hey. Siri ya Wakiso nga district. Na ye echisingo kwenye mizati. District nga Wakiso kubanga teina dualilo libaita hospital. Na ye nga tuliku level za health center, health center. Chitu kola kubi nyera. Nsaba government ya chitu ya chitu nule. Tuchisabi ye. Emirundi minji. Na hiki sigara chiki atunyigiriza. Embeda ya COVID-19 ni vadeo ina yechekulaze. Ndi referral zeta agisa. Na yoku wanga vio ino kurifaringo ina kudaka mpala. Oba odio mtu wa kusato muze masaka. Wala vila nga waluo obutalibu enkanya. So tuwe tagendo alilo. Hili ya Wakiso nga district. Enso nga endala ya sete zuwe Wakiso. Ndi sete zuwe Wakiso ntono. Kumilimu jie lino kukola. Ato buzibu obusinga okubeera mu Wakiso ina municipality nnyo muli Entebbe, Kira, Makindye, Sabagabo ne Nansana. Zomu eziri mu Wakiso ne zirimu nga kifaananyi tewali wadde n'ekisingi ekikumi ne ziva mu bitundu ebyo okudda ku district. Ne zi town councils zikatabi kajjansi kakiri tezizza wadde ekikumi ku district. District n'esigala nga teyina sente zeekozesa ezandibadde nga local revenue ziva busse eri mu nyaku nyanja mu magombolola n'amagombolola amatono ate ag'ebyala gatavaamu musolo. So kitunyigiriza nnyo atenga ne central government sente zetuwa ntono ddala okuddukanya emirimu gya Wakiso. Speaker nga tumaliriza wakati mu ebyo nabyo yogedde njagala kwa gwe mutwe gw'ensonga eno obutakkanya bwe tulina mu kansala tunabukozesa tuneyamisa ti embeera eyo tusobole okubeera ng'ebintu ebyo tubirobinga tubijjeyo kwa mba temukkanya temusobola kuteesa ku kinne kiyita nga temugize ono kikola otya okubiriza olukiiko bonna abantu obe nabo bulayambalamba ne chairman ne bali abala nabo bayinza okuba bakozesa embeera eyo butabalabawo olw'ensonga nammwe temunnaba kwerabawo nja kusooka n'olugamba nti entamu ewulira muliro mu busooka embeera gye twatandikiddemu twakatandika naye abakozi ba gavumenti nga wetwayogera mu programu eri ey'emabega nti abakozi ba gavumenti olwokuba abaluddewo nnyo babadde bamanyidde okukola ebintu eby'ekibogwe nga tebagambwako kati ne tugamba katutandike n'okubagambako banaagugumuka tugende omumala emyaka etaano nga tuli bulungi so kati kana akalimu lwa bbugumu lino eriyise mu sepiki eri eritandise obutandisi naye bajja kutereeza kyenkakasera nizobaka bwensaba abakozi ba gavumenti ekisooka babadde be bamanyira okukola nabo si be bali nabo nti babadde bamanyira okukola ebintu eby'ekibogwe we banaatereeza nti bagenda beerawo nkaayana mukulusira gye kyo nkikugamba ndi banaatereezamu ne bagondera resolution za kansala n'okutegera mu abantu be bakola nabo si be bali bakola nabo ezenkaayana zigenda vaawo
naye ebanga welina sigala nga litambula bwe bati zekyemmanyi tubagambyeko era babiwulidde era nejuzi nayinayo kwa press conference na obuzibu bwa Wakiso era neze mugamba ag' entalo teziri nti bano abakulembeze be balina entalo naye olw'okubanga omuntu waavaayo okwogera ku bubyo ku kintu ekibi ekikolebwa mukulembeze munno n'avaayo ati n'akiwolereza naye ng'ate kibi kati olabira ddala nga alinga agamba mu ggwe okyakuleeta tokimanyi so wemanga ndi mukulembeze ne nvayo ne ngamba sente nekuba ku ndulu mu sente za covid zibbibwa gwe mukulembeze munnange nga nawe okimanyi zibbibwa tovaayo okugamba mbu ate nedda kuziwolereza woba tosobola nayo kugamba mbu zibbibwa sirika leka nze njogera asobola okugamba mbu zibbibwa awo tewajjabirawo olutalo lwakwanze wengamba mbu zibbibwa nga kituufu zibbibwa muzireeza oluguudo zabbibwa nze oluguudo lwange oluva olukusenge kawanda mu financial year eyaggwa mu kkooti ey'okuna lwalina okukolebwa we bajja okukola oluguudo olwo olw'essenge luliyawo mu kitundu kye nkiikirira baleeta ne bateekawo ebigoma webamala oteekawo ebigoma ne bayiwako ebitaka ng'ebya ttooyi ekire ky'enkuba ekyo kimu oluguudo lwe baakoze nga liziringa mpuku za walumbe wovayo n'oyogerako nti biki bye mwakozeawo ate sipiika alwana ntalo kati nzeddeko omuntu akole akolega dibye nga lolo okubanga tayagala gambwako mbu obaolokuba ngenda lulabirwa ng'akola entalo mukulu siraani sijja kuwagamba ku mukozi wa gavumenti ng'akoze ensobi ate ne waba nga mukulembeze munnange ng'era akoze ensobi era ensobi eba nsobi era ojja mugambako pulogulaamu ya Omudaala bannaffe abawakisobi byabwe tebiggwa malojja kubanga bingi bingi naye tutandise butandisi kanso zonna tujja kgenda tuzikyalira ate ne bano nja kubazza mu kiseera ekituufu nga wayiseewo ebbanga ate tudde mu bye baayogera oba balibirya oba balirabikako naye katusabe balirabikako bajja kulabikako basobole okubeera nga tuzza akatambi emabega ku bintu bibaweze era bibogedde obadde mulabi mulungi ku lwa munnange ensereko John Weraga Bill n'abala mwenna ababadde okuteekateeka pulogulaamu eno mubadde balungi nnyo ddala sigale nga mulaba Bukedde TV ne pulogulaamu zaayo Omudaala ate mutyuninga omulundi omulala mweraba.